Abantu mu district ye Kasese bongedde okufuna obweraliikirivu oluvannyuma lw'amazzi okweyongera okuva mu nsozi ne gwonoona entindo ezibadde zisigaddewo nga muno mwe muli oluva mu kibuga kye Kasese okudda ekirembe. Amazzi gano gasudde n'amayumba agamu ku gabadde gasigaddewo. Baba sirikale bejiria UPDF nga bayambibwako ebitongole by'obwannakyewa ebyenjawulo n'abantu ba bulijjo bakola butaweera okulaba ng'eddwaliro lya Kirembe liddamu okukola nga bayoola omusenyu, ettaka n'amayinja ebyaleetebwa mukoka eyayingira mu ddwaliro n'ayonoona ebintu ebibalirirwamu obuwumbi bw'ensimbi. Abantu ababeera mu ggombolola y'ennyamwamba bali mu bweraliikirivu olw'amazzi agaaleetebwa omugga Nnyamwamba okwongera okubayingirira ng'abamu basenguddwa ne batwalibwa ku ssomero lya Kasese High School. Minisitule y'ebyenguudo ng'eri wamu n'ebitongole bya UNRA bakola butaweera okulaba ng'oluguudo n'entindo za Kirembe bizzibwawo mu bwangu nga baleese ebyuma ebinaabayamba okukola omulimu guno. Ali Waswa yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.